Nze olukiiko olwa General Assembly lwe lwandeeta nga lugobera constitution, ate constitution ya Uganda Muslim Council eri wansi wa constitution ya Uganda eyawamu esembayo waggulu. Nolwekyo ntambulira mu mateeka, era amateeka ge gankola ki, geganteekawo. Ebyo bakoze tebiriiyo, era nga nsaba kwegamba tuleme kukola bintu biswaza kwenkanidde awo mirundi mirala, inshallah. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.